ndiye mkuru w'umugenzi ndi na ibasikira bamesari John yona tuka tata bafe ati janja atogera kwaniriza bamemba mwenda bada fabe chengera abali mutete wabweru awo okwanu gwamwe jakune kisera ekyokubikulako nabuli omu ajja kukubako eriiso evanyuma nitwagala tufune oda mutete wano soke tukakane mazina nga mangi soke tukakane n'oluvanyuma tufune momenti eyo tobe nga omugenzi tukubako eriiso evanyuma bannaffe bana bayuganda funeral service bakyateekateeka okulaba nga byonna birungi ate n'oluvanyuma tunajja nkolankola nga bwe tunaalangirira mukisa ja kusooka okuwa famire maama bamaama n'abaana bajja kutambula mpola mpola balabeko naddala teete yaabwe batudde wano bwe banaabamaliriza kale banaabamaliriza tujja kgenda tugenda mu bidaala ebirala byonna naye mu ngeri ey'empola empola mpola nga tetusindikagana ate era mu bukakkamu katufuneyo oluyimba lumo It is well with my soul nga twongera okweteekateeka when peace like a river attendeth my way it is well with my soul kiyamani wenteekateeka mwami mujanisani busuulwa oyiteko wano it is well with my soul When peace like a river attendeth my way. When sorrows like sailors roll, whatever my soul vows to say it is well with my soul it is well it is well with my soul with my soul it is well my soul. Kaseera kabukakamu tulaba maama maka gano alaba mwami we bw'anaaba amaliriza abaana bonna abalala bajja kutambulambula balabeko banaaba amaliriza n'abafamire abalala mpolampola obukakkamu balabeko bw'anaaba amaliriza n'emikwano kiyambe tulina bannaffe bana basitulire tundayo abantu batono balabakulu batuula kansabe teteni gwe famire
kweyo yekutenti ndala kaka katonda benga nawe kubokuba ko ondatu kubokuba ko ondatu Oh!